Isabiye emo w'emyaka 21 yakedde okunywa kyayi mu maka ga nnyina Nambi Monica nga tannasimbula kugenda mu katawunike wa kitaka. Kitagera engeri yatuuseeyo ebaire yajja okumbikira wano nti zaagala mwezi. Abasembi okumulaba bategeeza nti abuliddeko mu katawunike wa kitaka era ekidde kufuna mawulire nti attiddwa n'asuulibwa mu luwonko. Iro musanga mu kiina bandesebwete nti Zaga ali muleere aye nga Zaga gwe ndikubona mwidi. Eno batuuse era gye basanze omulambo gwe nga gwambaziddwa ebigatto ebyakazibwako erya Biriko mu mikono n'ettaka ku mutwe ne bateebereza nti wandiba nga waliwo abamutuza omulambo gwe ne bagusuula mu luwonko. Olabako ensiitaano okwo? Tekuli ekinnya kino kiwanvu bamusuddeyo busuuzi kino. Afira nga yafuni ati nga nebiriko adamere mu ngalo. Kati omuntu agule mu kiina nasi wakamala Biriko. Nago mchira nyaba libiriko na yofuna mwati. Polisi erese mbwa yaye kongolu su okugezaako okunoonya abatemu. Kene yetolodde ku bbaala n'ebibanda bya kutumba eby'enjawulo wabula mpaawo kyezudde. Oluvannyuma omulambo gw'omugenzi gujiddewo ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro e Jinja. Saategedde ki ekyamuviddeko enfa ye n'enfa ye teyategerekese. Tiamani tibakasobola kuga kyalo kyeibwe nga bo beene. Wabula tuenda mungu wa muko nonga mezitonga guachuma. Sente wavuka mchitundi chino waiswa izati. Alavu davuko kubeda wegendiriza. Ejio vula mbwa abwe. Tumene mbeda entufu eyo mubantu. Kwa wati mwana ifeba mututuwa hile kumumbeda jetu taidi. Ivan Lubega, ya kusaki degulo nukulabu kede TV.